gwatambudde naffe okuva we twatandikidde paka kati ayaka tweyungako naawe tukwaniriza nnyo tukyagendera ddala mu maaso era engeri gy'eri nti olero olunaku lwakusatu twagala tukwasaganye bizinensi paka wansi ku kalandira olunaku lweggulo twabaddeko ku katale k'ewandegeya. Katale k'ewandegeya kali ke kamu ku obwo gavumenti bwe yalina mu nteekateeka okubanga egenda kulaakulanya okutuuka ku mutindo. Era nga twabadde olunaku lweggulo okwogeramuko ne chairman ssaako n'okulaba embeera abasuubuzi gye balimu. Njagala ojjukire nti n'abakatale ka ssente bali ku ddembe kayite Owino nabo bali mu nteekateeka ez'okubanga bagenda mu maaso n'okubanga bakulaakulanya akatale aka Owino okubanga nako bwe katyo. Osanga katuuka ku ddaala ery'ekatale akatale ak'ewandegeya. N'olwekyo olunaku lweggulo twayogeddeko ne chairman Jonathan owakatale kanina ak'ewandegeya. Bingi nnyo bye yalambuludde, bingi nnyo bye yatubuulidde and recommendations nnyingi nnyo ze yatuwadde okulaba nti ne bano nabo abalina ekirooto oba ekiruubirirwa eky'okulaakulanya obutale bwabwe nabo bye batalina okubanga bagwamu ku sayidi y'ensobi n'ebyo ebirungi bye bafunye mu katale yagenze maaso n'okubanga abitutegeezaako. Katubifune oluvannyuma tulyoke tudde tulabe nate kyekirala. Amannya gange nze Jita Jonathan era nga nze ssentebe w'akatale kano ak'ewandegeya. Abangi tebamanyi nga akatale k'ewandegeya akapya oba abamu bakayita akatale ka KCCA. Akatale kano buli bukyakaggwa okuzimbibwa nze ssentebe waako. Bwe twogera ku katale akakadde ekifaananyi kye nninza okuwa nti ng'akatale kano tekannazimbibwa twalina obutale buna. Era obutale obwo bwali bwetongodde nga buli kamu kalina obukulembeze bwako. Twalinawo akatale akamu akamanyibwa nga Bamuda Triangle awo nga bwe batunda ebyokunywa ebya buli kika era nga waliwo n'abasaaluuni abatonotono mu Bamuda n'abookya enkoko era abatonotono n'abafumba ebigere. Ate ne tubeera n'akatale akaddaka awo nga bakayita Market A abangi ke baali bamanyi nga akatale ka Kabaka era ku mulyango ogwo kwalingako ebipande ebiraga Obwakabaka bwa Buganda. Ako nno ke baayitanga Market A. Era akatale ako nga nze kennyini kamwa kwogera, nze nalinga nkakulembera, bagenda okuzimba kano nga kalinga kulemberedde emyaka 7. Ne tuddako akatale akalala ke baayitanga Market C, ako nga ke kaatundanga ebintu ebya plastic, ke kaatundanga engoye, ebintu ebya hardware, era naye waalingayo obusaaluuni obutonotono. Ne chakala wa buli kika. Ne tubeera n'akatale abangi ke bettanira ennyo naddala abaalinga bava e Makerere akafumbanga emmere enfumbe. Emmere y'enfumbe yalinga mu Market B era abantu abaasinganga ogirya bakasitoma baayo baavanga Makerere. Mpozi kye sikugambye ku katale ka Kabaka ako ke nakulemberanga ke kaalinga katunda vegetables, ke kaatundanga amenvu, nyaanya, butungulu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Akatale ako okuwako ekifaananyi katono oba obutale obwo bwonna bwali mu mbeera nti abasuubuzi obutale obusinga be baalinga byekolamu omulimu ne bateekawo shelters era ezisinga zaalinga temporary. Shelters ezo ezaabayambanga okwewogomamu nga omusana guzze obanga enkuba era mwe baakoleranga emirimu gyabwe. Shelta zaawukana ku midaala lwa nsonga nti akatale awo weewaawo wansi bwali bwa ttaka era nga waggulu akakabaka ke kaalinawoko amabaati amasereke nga bagategese bulungi naye ng'era nako muko ebiseera ebisinga oba ebifo ebisinga abantu baali baseresa biwembe okwetangira omusana. Endowooza y'okugatta obutale buno twasooka ne tugifuna mu 1227 kubanga gavumenti yali evuddeyo n'endowooza oba n'enkola egamba nti abantu abakolera mu butale buno baweebwe omukisa ogw'okuba nga beekulaakulanyiza obutale bwabwe. Era gavumenti yatuwa options zaali 3 ng'egamba nti abasuubuzi abakolera mu butale buno bwe baba nga basobola bo beekolemu omulimu basonde ssente bazimbe obutale obwo. Bwe baba tebasobola bafuneyo investor alina ssente beegatte naye bakole endagaano naye
bazimba katale nga begasebo investo yonga munna Uganda oba yenne choba echo bali bakirekedde basubuzi yes. Bo basale okuyenda go basobola okufuna go basobola okwegattana ye batese naye balabenga ate akatala akubaka kula kulanya era ekintu ekyo kusatu government yali etwadde mu kiseera ekyo nti bwe tubangezo option zizo naziremeddwa tusabe government yennyini yo eveyo etuzimbire obutali bwaffe nga bwe bufaanana abasuubuzi bano nga baseebuka kya mukisa mu binti government wadde kyali kikakatako okusengula abasuubuzi teyakikola ate nga ffe omutima gwaffe ng'abaali abakulembeze gwali gwagala nnyo akatale akapya akatale akalungi nga twegomba okubeera mu mbeera ennungi n'olwekyo nze kamwa kwogera n'olukiiko lwange lwe naliko nakola kyonna ekisoboka ne mpangisa ekifo ku mulago roundabout ne nsengulirawo abasuubuzi bonna abaali bakolera mu kifo kino naddala abaali batunda ennyaanya n'abafumba bonna ne mbabeezaawo okuviira ddala mu Okitoba wa 2011 okutuuka mu Okitoba wa 2013 kuba akatale baakazimba okumala emyaka ebiri nga tuli mu kifo ekyo naye ekifo ekyo nze nnakipangisa nze nnakitegeka nze nnajjayo abasuubuzi atera okubakomyawo mu katale kano n'olwekyo ebintu ebikwatagana n'akatale kano njagala mmanye nti siri mugenyi mu byo mbibaddemu okuviira ddala nga kategeka okuzimbibwa paka ateera abasuubuzi bwe bayingidde mu katale kano bwe mwalondako option ya gavumenti okulaakulanya akatale abasuubuzi basanyukira IDA abasuubuzi bagisanyukira IDA y'okulonda gavumenti olw'ensonga nti tewaaliwo alternative ndala tewaaliwo kye tusobola kukola kubanga mu busobozi bwaffe twali tetusobola kwesonda mu ssente zisobola kuzimba akatale kafaanana nga kano n'olwekyo abasuubuzi ekyatukaluubirira ennyo kwe kubamatiza nti gavumenti egenda kuzimba baveewo ate bakomewo badde mu katale akazimbiddwa nga tebakataddemu wadde siringi ekikumi ekyo kyali kizibu nnyo okubamatiza naye nga bw'omanyi nti ebiseera ebimu abasuubuzi bakkiriza mu bakulembeze nafuba okuba nga mmatiza bangi era bangi ne bamatira ne banzikiririzaamu era mu kunkiririzaamu bambuuza ekibuuzo kimu bw'oba okakasa nti ogenda tugenda kuvaawo tukomewo sooka otulage wawe otutwala kwe kufuna ekifo ekyo ne mbagamba ŋŋenda kubateeka wano era akatale bwe kaggwa ŋŋenda kubaggyamu akakomyewo ekyo nno kye kyabawaliriza okukkiriza ne tusenguka wano nga 3 omwezi ogw'Okitoba 2011 kano akatale baakazimba nga kalina okubeeramu kalina ebifo 10 mu 10 byebifo ebirina okukolebwamu naye nga bw'omanyi nti omuntu mu katale ayinza okubeera kangeze mu ffumbiro nti omufumbi omu abeera n'abakozi bano oba 5 ojja kwekanga nga akatale kabeeramu abantu abasukka 2,000 emidaala gyonna gyaggwamu bagitwala tukyalinawo ekizibu ky'emidaala ngate kino kiva ku nsonga eri gye nkugambye nti abasuubuzi baffe abasinga nga tusenguse essuubi lyakendeera mubamu ne batunda ebifo byabwe bwe baalinga batunda ebifo bino baabibuzanga abagagga abali mu Kampala oba abali eyo abaasuubira nti bajja kujja bakolemu enjawulo edduuka ery'emitwalo 10 alisaba 2 oba 3 ekyo nno kituwadde obuzibu nti n'okutuuka essaawa ya leero tuweza amaduuka agawera 2,000 agaliko ekkufulu naye nga bannyini go basasula mu kanzo okulaga nti maduuka agaabwe naye ng'ate ku gulawundi galiko ekkufulu basibe naye nga ffe tukoze ekisoboka nti amaduuka ago gonna agataliiko bantu oba abantu ge baba bavuddemu tugafunira abantu abagatwala babbo abantu abeetaaga ebifo mu katale k'ewandegeya njagala okukakasa nti buli lunaku tufuna abantu abataka wansi wa 20 abajja okusaba ebifo mu katale k'ewandegeya era fayiro z'olaba wano zikuwa zijjudde applications zonna ezi application forms balinze kuweebwa bifo bakolere mu katale k'ewandegeya naye ng'ebifo tetubirina wabula tuli misooyo abaavuddemu ne tujjayo application ate ne tuyita omuntu ne tumuwa ekifo ekyo n'olwekyo ebifo mu katale k'ewandegeya byo bigwa bugwi nga tufunye avuddemu naye bwe twogerera nti tewaliiwo bifo biryawo bikalu nti birindiridde abantu okubatwala mpozi ebifo ebirala bye tukyalinamu byebifo byo ebyateekebwangawo nga commercial facilities ebirina nga
obuvunaanyizibwa bwabyo bwasigala mu KCCA. Olabe ekifo ekiddako wano mu maaso egyali itekeddwa nga bank, waliwo ekifo ekinene ekiri waggulu eyo mpozi ekyomukisa omulungi ne DKA yalimu naye baakagituwa era tukakasa nti omwezi ogujja ogw'omusanvu DKA yegenda kutandika okukola okulera abaana ab'abasuubuzi n'abo bonna abagenda okuba nga bafudde ebweru. Abasuubuzi bwe baali bakoma wano mudala bagugulanga ssente ameka oba bajjaguzi ne batuula ku bwereere? Abasuubuzi okukomawo wano tewali musuubuzi gwe bajjako ssente wadde siringi ekikumi. Emidaala gyonna gyabaweebwa ku bwereere okuggyako abo baagula emidaala ku bantu bali beegugambye abo be baagulanga emidaala ku ssente. Naye abantu bonna abaava mu katale wano baweebwa omukisa nga emidaala gibaweebwa nga gya bwereere nga tekuliko kusasula wadde siringi ekikumi. Ate nno ekyo era tekyakomaawo n'essaawa ya leero omuntu yenna yenna ayagala ekifo mu katale k'ewandegeya tukugamba ekintu kimu jangu. Use application form, leta obufaananyi bwo bubiri, leta photocopy y'endagamuntu, ekifo tukuwa kya bwereere tosasula wadde ekikumi. Sente z'osasula zeze zikusabibwa buli mwezi kuba emidaala gyaffe oba amaduuka gava ku 2028 omudaala ogutundibwako ennyaanya. Ne tugenda ku maduuka tulina ageena 8, tulina ag'emitwalo 6. Enjawulo eno abasuubuzi baffe bayinza bo obutagiraba bulungi olw'ensonga nti akatale ke twogerako luli akakadde kangeze abatundanga vegetables mu katale ka Kabaka baali tebasukka 200 baalinga 15. Essaawa eno we twogerera bali mu 200-300 kati bakasitooma tubagabana era bo bayinza okugamba abamu nti akatale akakadde kaali kalungi kuba twakolanga nnyo okusinga kano era bayinza okugamba nti bakasitoma abajjanga mu katale kali baali bangi weewaawo nzikiriziganya nabo mu mbeera emu nti bakasitoma abajja mu katale kano bakendeddemu olw'ensonga zeŋŋenda okuwa. Ekisooka, akatale kano setingi yaako n'enzimba yaako ye yasooka mu ggwanga. Abantu baffe abakakoleramu n'abajjogulamu ebintu tebamanyidde mbeera za butale bwa kalina era bakaluubirirwa nnyo okugenda okukolera mu bifo ebya waggulu. Ebifo ebisinga okwettanirwamu era okukola byebifo ebiri wansi naye ng'ate wonna tebagyawo bonna mulundi gumu. N'olwekyo abamu balina okubeera waggulu era abalala balina okubeera wansi. N'olwekyo ababeera waggulu bakompulayininga nti tebafuna bakasitoma ate nga kituufu. Bw'ogeraageranya ne amakubo bwe gaali wabaddewo change in road designs. Amakubo gano bagafudde wanuwe era wakati baagaawulanga luli kyayanguwanga nnyo ng'omuntu bw'ava e Kampala awetabuwesi mu katale bw'akwata olw'e Makerere awetabuwesi mu katale naye kakati olaba amakubo gano baagaawulamu tekyanguyira buli muntu avuga kidduka kuweta nga ajja mu katale k'ewandegeya ate era baalekawo ekkubo limu erijja katale k'ewandegeya olina okuvuga n'ogenda ku Equity Bank n'oweta n'odda ku mukono ogwa kkono n'oddamu n'oweta. Abantu baffe abavuga ebidduka tasobola kumanya kkubo gye liri kubanga n'ekkubo kwennyini tekuliko road sign. N'olwekyo tulina ensonga nnyingi ezituleetedde obuzibu obw'okukendeeza ku baguzi abajja mu katale k'ewandegeya. Kwogatta ekinsonga abamu gye babuuse amaaso ey'e Makerere, population y'abaguzi baffe wano esinga obunene Makerere University. Naye kati otuuka mu university nga buli kolide etunda ennyaanya n'amenvu n'obutungulu. Muli basanyufu n'okuba nti gavumenti akatale yakakulaakulanya otuuka ku ddala lye kaliko? Tuli basanyufu nnyo okutwaliza awamu akatale kano akapya. Tukkiriza nti weewaawo bakasitoma tukyalinamu batonotono naye ate embeera gye tulimu obuyonjo bw'olaba mu katale k'ewandegeya mu Kampala tukwata kisonga. Security gy'olaba mu katale k'ewandegeya mu Kampala tekuli agirina. Tulina parking, akatale katudde ku parking side ne side. Eno side wansi eriyo parking ne side eri eriyo parking wansi mu basement. Ate nga ne mu maaso g'akatale era nako tulinawo parking. Ekitaali wululi. Ate ekyo bw'okivaako, KCCA yatuyamba nti tulina abakozi abakola buli mulimu gwonna mu katale ate nga KCCA yebasasula. Olowooza obutale obusigadde bwonna bwandikulaakulanyiziddwa okutuuka ku ddala ly'ewandegeya? Era kyenkubiriza gavumenti kiri kimu nti bw'ebanga etegeka okuzimba obutale ebuzimbe naye ng'egenda okubuzimba
ejjeko mu butalo omulinga akeewandegeya tubalage ku buzibu oba ku challenges ze tusanze mu gwano basobole okuzeewala mu buli obulala kubanga kano kakolebwa nga modern market buli kizibu ekisookerwako bakirabidde mu kano era tusuubira nti mu butalo obulala obuzimbibwa bingi nnyo bye bakyusizza ebitagenda kufaanana wandegeya kubanga bingi bye bakyusizza bye tubalaze era gye tusaba nti bagende maaso n'okujja okukyalira akatale k'ewandegeya tubalage ku buzibu obuliwo basobole okubwewala mu butale obupya obuzimbibwa naye nga buli division yandibaddemu n'obutale nga bubiri bwa busatu obufaanana akatale k'ewandegeya mwenga management awamu n'abasuubuzi magezi ki ge mugezezaako okusala okulaba nti mufuna bakasitoma naddala n'abo abali ku floor za waggulu Tusaza amagezi ag'enjawulo ate era tukyagasala kuba ekisooka tufunyeeyo tukola emyoleso buli luvannyuma lwa myezi ebiri oba esatu ne tukkiriza abasuubuzi bonna okufulumya ebintu byabwe mu luggya era ne tuteekawo n'emizindaalo okulanga ebintu n'okakasa abantu nti ebintu bino bye balaba mu luggya wano era by'ebintu bye bimu ebiri mu katale munda ekyo tukikola buli kaseera naddala abaana lwe baba baddayo ku ssomero mu nnaku enkulu ate era twasabye ekintu kye bakkiriza tugenda kufuna obutale nga bw'olaba buno obw'emibuulo nti tugenda kufunangayo olunaku mu buli wiiki abantu lwe bafulumya ebintu ne beegattako n'abasuubuzi abalala ne bajja ewandegeya ne balaga oba ne bagula ebintu ku bbeeyi entono ne bongera n'okuyiga akatale k'ewandegeya na biki ebirimu ekyo nno kigenda kutuyamba kinene era kibadde kitandisa okutuyamba ku kitone nnyo kye twakakola sirowooza nti okukola ekintu kino neetaagisa ddoona wabula neetaaga mukono gwa gavumenti mukono gwa KCCA nga bo bannyini katale omukono ogwa minisita w'obuloko gavumenti ng'abaazimba akatale era abamanyi shepu gye baakazimbiramu neetaaga abasuubuzi okuba nga beegasse bali wamu ne tuba nga tusobola okukolera awamu okulanga akatale kaffe mu bintu eby'enjawulo kino tekyetaagisaamu bantu bavudde nnyo bweru waggwanga okujja okukyomamu omutwe wabula bwe tuba twekozeekumu omulimu nga ne gavumenti etukwatiddeko tusobola okulanga bulungi akatale kaffe tusobola okulaga gavumenti oba n'abantu bonna kiki ekyetaagisa okukola Kaleke Wandegeya oye chairman wa katale wetuogere ya kakano omwami Jonathan ngayogerako naffe okututa okutegeza ku kusomozebwa sako nebyo byoyagala government bagende masono kubanga babakolera naye waliwo statement enkulu je yakoze era nga bwato yavudeyo nagamba nti obutale buno obulala obugenda okuzimbwa obanga nabo bwakutambulira mu kifaananyi kye kye Wandegeya basiteekeddwa okujja babeebuuzeeko okusoomoozebwa kwe balimu olwo balyoke bagende mu maaso n'okubanga bwe batyo bakorekitinga obulala baleme kubanga abasuubuzi beeri nabo bafiirizibwa ng'abeeno bwe bafiirizibwa tuli ba mukisa nti olunaku olwaleero tuyina chairman ate owakatale k'owino nga nako kali mu nteekateeka y'emu agenda kujjawo mu maaso mu link topic awo tugenda kubanga tumufuna naye ng'ate saagala twerabire nti presidential advisor ku butale ensonga eyo ajja kubanga agenda mu maaso n'okubanga bw'atyo nayo agikoonako naye nga tetunnaba kuva wano tugenda kubanga tufuna forex rates tulabe dola paundi ate zaaguze zitya oluvannyuma tukomewo ne chairman Kayongo wali mu topic oli kuntiko